Tulina Plan Abbott the West Sulu alaali okutuusaako puroguramu eno yonna gy'osinzidde olunaku luno olwokubiri olusembayo mu mwaka ogwa 2 tubeere nga tuyita mu nsonga zino mpola mpola. Era tujja kutambulira ku peesi eyo. Si nina ensonga zange lwaki tujja tambulira ku peesi eyo, mwe tezibakwatako ziri pasono, zikwata ku nze era kyova olaba pasonale nga nze tolina kyomanja lwaki atutwalidde ku peesi eyo. Tugende ku peesi yange. Let's go on my pace nga tutandika puroguramu yaffe eno ey'olunaku olwaleero nga tuwunzika kuba eno part of my assignment ey'okuba nga nsomesa era ne muzeeyi wange yakiŋŋambye bulungi nnyo. Muzeeyi wange takyalinayo in fact nnaku zisukaana ku nsi kuno, muzeeyi wange omusajja kati singa nange ndi naye for those 40 days naye yaŋŋambye ekintu kimu, go back and teach kasita nkugambye byonna byetaaga byonna ebisigadde taweza nnaku 4 ng'akyaliwo. So kati kiribanga ekiyongobero but as a scientist nkimanyi ekyo kirina okubaawo mu mbeera eyo bwetyo. Naye kati abamu bagamba oddayo otya wandisigadde awo n'obeera naye for the last period of time gw'omulenzi eka gw'alina. Naye yennyini yasinze n'okunegoberawo wadde alina amnesia kati takyajjukira na bimu, all the information yonna gy'alina. Bino byonna byensomesa it was his effort, maanyi ge mu masomero gonna gensomeddemu yankoledde accountability. Buli yonna gye nasomera ne ndaba nga yanteekamu ssente nnyingi nnyo zisobola na kumusasula mu bulamu bw'abaddewo. There are millions and millions of money. Masomero gensomeddemu amalungi ennyo kamala. Nali simanyi nti ewamu gye nasomera nti twasasulanga na lunaku, buli lunaku lw'osomye lwe basasula. So ebyo byonna nabitegedde awo. Kati ndabira ddala nga tulina okuba dedicated bwe tuba twagaliza abaana baffe okusoma. Gundi musomese abaana mu nsoma ennwamu. Era bwe tuba ku puroguramu kuno nga tusomesa muteekeeyo amatu, leka gabeere nga antena, zibeere nga dish zammwe. Buli kye tusomesa mukikwate mu nkola yonna, mukikwate mutegeere. Gundi wandiika notinga. Oyinza obutaba na ssente gwe, nze muzadde wange ze yayina. Kitegeera kuba kye simanyi wano mmwe muli batini nnyo asobola okukwata buli lunaku $200 ng'osasulira omwana wo buli lunaku $200. Batini ku mmwe okumala emyaka 3. Batini wano abakisobola. Kati ze zimu ku ssente ze banteekamu. Kati nze nkikuwa ku lwamanda go na rediyo eyo gy'otaddeko. Gundi wuliriza, soma, yiga. Ekyo njagala tukiteekeko essira. Let's just clear tukyekenneenye kuba natuuse n'embibalaabalamu. Nze nali sibimanyi, nali ndowooza biringa byaki. Genda muzadde ataddeyo, genda osome, genda ogire. Nga ndowooza ndi ku levo ya kusoma kw'abazadde abalala kwe bawadde abaana baabwe. It was a different one. Different one. So kati ensonga ezo tulina ozzekenneenya. Kati toba na ttima, teekako abaana bo bayige, basome, baleke bawandiike. Ate bw'oba olina basomese, nabo basomese abalala. Kye kisinga obukulu temubeera bakodo ba information.
temubeera bakodo ba information. Lwa lockdown na coronavirus olunaku lwa leero singa kati nabuse dda paka Germany for my next 2 years nga siri yeno, naye kati ku lw'embeera eyo olw'okubeerawo kw'abantu baffe katubeere nga tusoma, tubeere nga tusomesa, era nga njagala ebigambo ebyo tubikwatenga bukulu bye tugenda okusomanga, ebyafaayo tubisomenga. Oyinza obutaba na access ku bitabo bye nnina, naye wonna bw'oli osobola ofuna soft copy wenkugamba erinnya ly'ekitabo, at least wekiba nga download yakyo eya PDF teriiko, ojjanga n'ogikima n'otereka read more, learn more and change the globe. Information is knowledge. Ng'okyagirina ekitegeera kati ze natuse ku muzeeyi wange ne library y'ewaka ebitabo byonna ebiriwo byonna, olw'okuba nti ekizimba mu mutwe baakirongoosezza, aye singa tebaakirongoosa abadde tatuuka nakati, takyajjukira na byonna biri awo, ajjukiramu katini ddakiika 3 n'amala essaawa 5 ali off track, takujjukira na kujjukira ne information ye yonna. Kati just imagine nga by'omanyi byonna obyerabidde. Kiba kirungi nnyo nti abaana bo babimanyi, oba nga wabiwandiika, gundi wandiika, tereka information eno, kya mugaso nnyo. Katutandikire mu Russian Federation, tubeere nga twekennenyaayo mu bitundu ebyo eby'eggwanga erya Russian Federation erikulemberwa Kano Vladimir Putin ne Mikhail Mushashtini nga Prime Minister mu ggwanga eryo eriyitiddwa erya Russian Federation. Lyatandika okuzimbibwawo ku musingi ogw'okutandika okugezaako okutegeera obugunjufu mu mwaka gwa 1862 nga bazimba Novrogodro oba Novorogo. Kangendere ddala mu Pushkin, omanyi tebaluyita Lurussia, bakiyita Pushkin. Munda eyo mu mwaka ogwa 1862, era wetusinziira mu kitabo ekiyitibwa Tale of Bygone Years, Tale of Bygone Years, ku kitabo ekisinga obukulu awo mu Russia, ekirina oba kye twandiise the Russian Primary Chronicle, wadde tekiri mu lulimi Lurussia kuba abo baali tebannaluyiya. Alexander Pushkin yayiya Olurussia, yali tannaluyiya, era ebiseera ebimu bakiyita the Chronicle of Nosta oba Nesta, ekyogera ku Kievan Rush, kiwandiika period okuva ku myaka gya 1850 paka emyaka egya 1110 ekyo, era nga kyogera emyaka egyo egy'ettaka erya RUS omuva erinnya eryandibadde erya Russia, era nga linnyonnyola ebyafaayo eby'obuvanjuba obw'aba Slavic people oba the Slavs. Bw'oba okyekenneenya, era manuscript ezo ziri 3 ezagattibwa ze tuyita codices oba codices, omuli eyitibwa eya Radziwiłł Chronicle, ne mubaamu eyitibwa Loyalentine Codex, ne mubaamu n'eyitibwa Hypatian Codex. Zivaayo ne zitunnyonnyola ku bintu eby'enjawulo, textology, Russia ne principles kati ze batandikirako oba ze batambulirako
ezedda wadde olaba principle eza communism oyinza okugamba communism ya biseera bino World War I, World War II biki nekuddayo emabega, naye zikunnyonnyolera ddala emabega ku principles ezaabwe ze bannyonnyolako ezaateekebwawo Emperor Michael ow'ettaka erya Rus. Emperor Michael ewamu n'abasajja be yagavaninga nabo omuli nga Alexei Shashkamatov, era nga bano nabo baddamu ne bawandiikibwako ku principles eza Byzantine Empire, nga Greek historian ayitibwa Joseph Skiles agezaako okunnyonnyola ku mbeera eyo. Era mu Chronicles ezo boogera ku mwaka bo gwe bamanyi bwe baali babaddewo okuva mu kutegeera ebiseera byabwe, omwaka ogwa 636 6360, now that is 852 AD mwe bali babalira mu biseera ebyo, era ne bannyonnyola ebyaddako mu biseera bya Emperor Michael n'ebyaliwo okuva we yatikkibwa engule nga 2 January 842. Ndi mu kwogera kati wano byafaayo, tuli mu kwogera ku byafaayo ebimu ebyenjawulo nga twetonoola amawanga amalala. Kyandiba tekiina kya mugaso nnyo, naye kigaziya entegeerayo okumanya eno ebyayo byali bitya, eno ebyayo byali bitya. Naddala ffe abasoma paleoanthropology tuba buli ggwanga twagala tulyekeneenye lyali litya, ne tulaba ebizibu ebyaliwo ennyo mu biseera ebya Svyatopolk ow'okusatu ng'afuga Kiev mwaka gwa 1093 paka 1113. Tulaba abasajja nga Władysław Duzhikok, abasajja baali ab'ettabbu, era yayongerako ku mpandiika eyo n'ateekako ng'annyonnyola entuuka y'aba Varangian Brothers abasatu. Ndoza chapter ya mabo tuyaga kwerabira chapter ya 3 yeyogera ku nsonga ey'okutuuka okw'abooluganda abasatu aba Varangians, n'eraga okuttibwa kwa Askold, the murder of Askold and Dia mwaka gwa 882, neddamu n'eraga okutta okwa Oleg mu 912, naye nga Oleg oyo olunaku lwe yalina okufa yalwogerako emyaka 2 emabega, ku lunaku bwe ruti nja kuba nfa, ng'alinga Fowateera nga bwe tulaba Nostradamus. Bwe tusoma ekitabo kya Nostradamus ekivayo ne kitulaga nti emyaka gye bayita twin years gijja kukyankalanyanga ensi, naye n'agamba omwaka ogujja okuba ne even numbers nga ze zikulembedde omulongo on the twin year gujja kuyisa bubi nnyo ensi. Wetwogera even numbers kubanga bwetugamba twin years tujja kulaba 1111, that was a twin year. 1212 was a twin year. Okitegedde kigenda gitandika mu 1010 omwaka gwa 1010 was a twin year. 10 11 twin year, 12 twin year, naye ezo zonna zitandisa 1. It's not an even number. 13 twin year, 14 15 16 18 19 era olaba 1919 egyo emyaka twin year agyogera kujjukira Ssematalo asookaawo ngassa abantu bangi 1919. Kati najja n'akugamba naye gulisooka na buli guliddako nga gulina enamba ezefaanana nga ziri even, nga gusosa even number gujja bagwa tabu mu kukyankalanya ensi.
Now 2020, 2 is an even number because it is divisible by 3. Tugambe number is divisible by 2. Kasiteba ngeri even. Nga tugambe number is divisible by 3 when the sums of its digits are divisible by 3. Kati tulaba nono Orege y'omu ku batwalibwa ng'abasajja abali divine mu byafaayo eby'eggwanga erya Russia. Yayogera ku kufa kwe nti ajja kufa mu 1912 era ng'ategeera abalimutta kulibako omukyala ayitibwa Olga afaanana erinnya lye, eyali omukazi w'omuntu era aliba n'erinnya eryagala ofaanana ng'eryange, era yali mukyala w'omusajja ayitibwa Igor. Okutta Orege nkola bw'etyo era n'ategeeza ekifo kyalittibwamu ekiyitibwa Drevlian mu biwandiiko ebyo. Era wewekenneenya omwaka gwe yayogera gwalifiirako 20 years before Oregov Novgorod gwe mwaka gwe yafiirako ewamu n'abaamutta bennyini. Was a Grand Prince of Kiev. Era yamutta omukyala mu kumutta yali mukyala wa mutabani we era baliba n'amannya ng'agage. Predicting amannya ng'agage yali akimanyi nti baliba mu famire ye, era mutabani we Iga n'adda mu bigere yali yawasa Olga eyamutta. Omukulu ono baamuzika mu kifo bakiyita Satlaya Radoga era bagendayo ne basinza nkola ezo zonna, bagendayo ne basinza. Tulaba mu biwandiiko by'Abahibru ebyogera ku divine place mu Russia eyitibwa Helgu mu Hebrew, biwandikibwa ayitibwa Kagan mu bbaluwa gye tuyita the Sichester letter. Era yayogerwako Emperor Romanus asooka mu Byzantine period of time mu 940. We are speaking about historical facts, ez'ebintu ebyali bibaddewo, si mythological facts. And a myth, in fact, it cannot be a fact. It can be a fact that is a myth because it is a myth by fact. Katuyingire munda mu nsonga z'eggwanga lino erya Russia, tukwakujeyo oba tujjeyo kitwasobodde okuba nga twekenneenyaayo tutambulire okwo. Nagambye pesi tujja genda ya kiwolawola mpola bwe tutyo, ate nga tulinawo ensonga nnyingi ze tugenda okwekenneenya. Bwe tunagenda mu Amerika eyo tuyinza okusiibayo era tujja kwekenneenyaayo nayo. Eggwanga lya Russia livuddeyo ne lilayira ligenda kwesasuza ate likole ekijja okuba ekyenjawulo singa Amerika evaayo n'eteeka missile zaayo mu bitundu ebya Europe nga bwetegeka okuteekayo. Bagambye tujja kwesasuza okusinziira ku mukulu amanyikiddwa nga Fomin, Alexander Fomin, oyo Deputy Defense Minister, ng'avumirira America okugaana okweyongerayo endagaano eya Strategic Arms Reduction Treaty, ng'endagaano eyo America egaanye ogyongezaayo ate ng'epulaninga ku deployinga miso zaayo mu bitundu ebya Europe. Yabagambye tugenda kukola PRM. Bwe bagamba nga PRM mu lulimi olw'ekinamagye, si luno olw'abajuwakaali tuli mu cadet terms ez'abakadet. Kasita owulira PRM otegeera amagye gaba gagenda kukola ekisoboka okwenkanankana n'ekyo kye mulinga kye mwagala okukola
naye ng'ekyabwe kye bagenda okukola kigenda baluma nnyo. So ekyo kye bayita proportionate retaliatory measures. Proportionate retaliatory measures. Tujja kwesasuza mu mitendera egyo gyennyini egyetaagisa ate tubalumye nnyo. That is the PRM. Famine Alexander navayo n'ategeeza Amerika eno tugiyise tubeere nga tuddawo ku mmeeza twongereyo ku ndagaano eyo eya New Start eya Strategic Arms Reduction Treaty, endagaano ekwasaganya okendeeza ku byokulwanisa okubanga byetuumye mu nsi eno nga biri redde ogenda ku manduso, emanduso esobola okuggyawo obulamu bw'abantu obuwerako, era ebyokulwanisa ebyo byennyini bizisa byalo. Kati diiru eno gye babadde nga babayita okuggyako bagiyita yakuteekawo mitendera egy'ebiseera ebijja okubanga bakendeeza n'okulemesa okubaawo ebyokulwanisa eby'ettabu ebiyinza okukola akavuyo n'okuggyawo abantu abangi ku nsi, gye bayise plan eno. The protocol plan bagise measures for the further reduction and the limitation of strategic offensive arms. Kati Russia egamba twayise dda America bajje ku mmeeza wansi w'embeera eyo ey'okuteekawo emitendera egy'okweyongera okukendeeza n'okufunza ebyokulwanisa bino eby'ettabu ebiri ku nsi. Measures for the further reduction and limitation of strategic offensive arms. Ekiwandiiko bakiyise agamba kyokka twagala bajje tubeere wamu tukwasaganye ffenna ewamu tukole endagaano empya gye tujja oteeka mu nkola naddala ku nsonga ezikwasaganya ebyokulwanyisa bino okubanga tubeera nabyo naye nga waliwo obutebenkevu kye bayise strategic stability. N'agamba bwe tugezaako ne tuteeka tooki mu byobufuzi ebiriwo mu ggwanga erya United States of America, tituli mu kusazaamu nti America ku nsonga eno eyinza okukyusaamu. N'agamba naye Abamerika sayidi yaabwe bayina ebyokusalawo era ku lw'ensonga eyo bayina okuba nga bateekawo embeera ey'okuwanvuya endagaano eno egenda okukomekereza nga 5 Ogwokubiri 2021. Wayinza okugamba waliyo obudde, bakyalina obudde, kale era 29 baba bagenda gira nga 5 bakyalina obudde. Muganda wange awuliriza program eya World Matters, obwo obudde ku mawanga ga nuclear power tebumala. Endagaano zino bamanyo ziteeseza masekati g'omwaka gumu n'ekitundu ku 2. Era wano kye bali mu kusaba kuteekawo mbeera ebakakanyaako batandike okuteesa endagaano empya kivula abazize measures for the further reduction and limitation of strategic offensive arms. Bw'otunulira ku ntegeeraganya ezaali zikoleddwawo ng'eya Joint Cooperation Plan eyakolebwa amawanga ga Europe, America ewamu ne Iran, kyabatwalira ebbanga okuleeta Iran ku table era okukkiriziganya okusayininga negotiations zino n'okuteesa kwatwala emyaka 7 years. Kati gwe bw'ovaayo n'ogamba nakoze omwezi 5 era 29 5 Ogwokubiri bakyalina obudde. Tewaba budde, olaba okuba mwana w'emiggo nga si yakoze omusango nga waliwo agumuwaayiriza omwana kyokka nga gwera omuwa emmere gw'omuwa biki, naye okutuuka okukikkenneenya okulekera okunyigira ayinza n'okumala wiiki namba.
ne waba mukyalawo akwatira mu bwenzi oba omusajja n'akwatira omukazi mu bwenzi kibatwalira omwezi gumu oba kwebiri okweddiramu. Kati wano twogera kumalawo nina byakulwanisa ebibamwe ne bibamalawo nammwe ne mutumalawo kuba baali beekubyekoko emabega. Kati buno obudde busigaddeyo bwa muswaba nnyo tebumala. Era Fomini n'alabula n'agamba kasita balema okutuukiriza okuyita kuno kwe tubagambye ne kibalema ne baleeta miso zaabwe ne bazideployinga mu Europe, ffe kye tugenda okukola tujja kukola PRM ate egenda kubaluma nnyo kubanga bwe banaaba bazitadde wala nnyo n'ewaabwe ate nga ffe tuli kumpi nnyo nabo. Statement ng'eyo eba erina kyetegeeza. Bwe banaaba bazitadde wala nnyo n'ewaabwe ate ffe tuli kumpi nabo kitegeeza ki? Mujja ziteeka mu Europe, Russia planninga kujja kusalako bases zitwale, eyo eba military confrontation egenda kuba nkube obwo buzibu, egenda kubanga esalako mawanga ga Europe kuba egambye mu America muli wala ate lwakuba ate era mwe mutuliraanye eringa bagamba miso zammwe ziri wala temusobola zidefendinga. Bwe musituka okuzidefendinga ate tubali kumpi kubanga yo nsi nene esembedde wali America ku Alaska gye baguza America aba Russia, then ate wano ne Europe egyetoolodde amawanga gagasinga ku kumpi konna egalinakaawo kumpi ensalo egirina. Kati America okutuuka mu Europe erina kusitula nnyonyi ne ziva ku East Coast eya America ne basala Atlantic ne balyoka bagita mu North Sea paka okutuuka mu Europe. Russia amawanga ga Europe teyeetaaga nakola ki kutambula nnyo, bali wali eri ku bwenyi kuba America bwe beeyagala etuuke mu West Europe erina kuyita mu airspace ya Russia, of which airspace yaabwe bagiblanketinga dda ne air defense system. Ekitegeeza balina kuyitawa mu Atlantic okusala agayanja ago. Abasajja abo babaamu n'amameeri awo zi warship, oyinza n'obutatuuka nayo mangu. Entalo ntuziraba mu gayanja ngeno ku mainland yo gy'otadde ebyokulwanisa byo mu Europe bali mu kubanyiga. Oba buli w'osituka n'ogamba kangende mu Europe nga nabo bagamba katulumbe ku America, bakulumbira ku West Coast. Kati osinga defendinga waka oba osinga defendinga Europe. Kagamba statement ze bwe zityo bwe ziringa bwe zigira. Sajja bano ebigambo byabwe biba bizibu era kusanga nga empale zo nkoko eniera mutunzi. Tosobola bakwasaganya. N'ategeeza oluvannyuma bwe bava mu ABM Treaty mu 2022 America ne terminating endagaano eya Intermediate Nuclear Forces Treaty era n'agamba kaweefube ow'okuminimizinga ebikolwa ebya America withdrawinga mu ndagaano eyo. Russia yasooka n'esaba amawanga ga NATO era ntugasaba gegatte ku Russia ku nsonga y'okubanga tukola emitendera singa oli abayagala ku deployinga intermediate and short range missile. America yasuspending endagaano eyo eya Intermediate Nuclear Forces Treaty nga 2 February 2019 oluvannyuma lw'okunenya eggwanga erya Russia nti lirabika liri violating endagaano eyo, lwankubadde Russia ebyo byonna ebyewakana era ng'egamba Washington eyagala kubanga ebikozesa kubateekako matu ga mbuzi kubaliisa ngo. America yetakomplyinga na ndagaano eyo ebbanga lyonna olw'okuba edeployinzenga miso bwe zityo mu kampu zaayo wansi wa gayisi eya NATO kuba America ezideployinga eyita mu NATO ate Russia we yakola endagaano yagikola na America. Kati ya America wegamba eyo miso ya NATO oyinza ogamba
kasita abo tetwasayininga nabo ndagaano naye kyebuuzibwa ani aba agikoze, ani agirwaninga, agikoze kubaani. Kati babalinga beekwasa NATO nga bwe baziteekawo mu nkola eyo. Era n'ategeeza omukulu Fomin nti ebikolwa eby'omu bbanga ne novel activities ku nnyanja nga zikozebwa kabondo ka NATO akakulembeddwa Amerika, moves ezo ziyinza okuvaamu incident ey'ettabu. Era n'ateekako essira n'agamba omwaka guno gwe tuli mu kumaliriza gulabye okwekwasaganya mu masekati ga NATO nga beegezaamu nnyo ku nnyanja ne mu bbanga, ng'ate basemberera ensalo zaffe. Embeera eyali esobola okuvaamu ebikolwa ebitutwala mu lutalo era nga bibadde nga byeddiŋŋanamu. Era n'addamu n'ajjukira nga bali mu kuba nga bagenda kujjusa okola paredi yaabwe gye bayita Victory eya Great Patriotic War nga bajjaganya emyaka 75. Amaato ga NATO amalwanyi gakolawo games mu Brent Sea. Era ne tujjukira ne mwezi gw'omunaana ewamu ne Septemba 2020 waliwo flights 15 ezikoleddwa zi strategic bomba z'Abamerika zi B-52H ne B-1B kumpi n'ensalo ez'Abarasha. Era n'avaayo n'ategeeza ku nsonga eya October nga 13, 2020. Tujjukira mu biseera ebyo October 13, 2020 nga nkutegeeza Bungereza asindika destroyer yaayo eyitibwa The Dragon nekola voyages neyita mu mazzi g'eggwanga erya Russia mu bitundu ebya Cape Cassianos. Ate nga November 24, 2020 America destroyer yaayo twagiraba wano eyitibwa USS McCain neyingira Peter the Great Gulf. Russia ne bagigirayo destroyer ne bagitwala nga kaguddeyo. Nkola bwe zityo. Era Famini n'agamba ebikolwa ebyo byali byakusoomooza kugezesa ggwanga lya Russia kyokka nga byandibadde bisobola okwewalibwa. Era n'agamba yeebaza professionalism eyalagibwa bapayiroti b'eggwanga erya Russia n'abalunnyanja abali ku maato gaabwe amalwanyi. Era Famini n'ateekayo okulabula sayidizi zonna zibeere nga zeewala kaweefube ow'okuyisa Russia ku mbeera ey'okuba nga baba bagezesa. Era nga bino abyogeranga okusinziira ku defense minister wa Germany naye yayogera nti Abarasha abo tubagezesa mu bbanga nga mu ggye lyaffe erya NATO ffe tetujja sindikayo destroyer yaffe na nnyonyi zaffe kuba abasajja abo si bangu, singa batabuka baba batabuka. Era nga defense minister wa Germany yabyogera mu Bundestag parliament yaabwe minister ayitibwa Annegret Kramp-Karrenbauer ng'abyogera. Era Famini n'agamba entiisatiisa ez'okukozesa eryanyi nga mu violatinga charter eza UN, ebikolwa ebyo tebijja kusigala nga tebiddiddwamu. Tujja kubiddamu nga ffe Abarasha tetwetaaga muntu yenna mulala mu nsonga eno, ffe tujja obikwasaganya. Era tugenze nga mu maaso ne tutegeera ebizibu nga bwe bibadde nga bikolebwa kiki ekiyinza okuvaamu na tuyinza kukikwasaganya tutya okubeera nga tuwangula, kuba tetusobola genda mu nsonga nga tetugenda kuwangula. Era n'agamba buli kaseera konna Russia weegenda ewangula. N'ategeeza tuli beetegefu era olw'okulaga obukugu n'enjogera ezirimu ensa ku mbeera nga tusinziira ku ebyo bye tulabyeko ku nnono zaffe ez'okuwa ekitiibwa buli ssekinnoomu n'ebigendererwa bya buli ssekinnoomu. Era bwe munajja ku mmeeza tujja kuba nga twogera nga tusinziira ku basis bwe zityo. Nga tukyagenda mu maaso era tulaba wano Turkey ne Russia bagenda kuba nga bazimba ebirala ebyokulwanisa ewamu newankubadde waliwo sanctions okuva mu America. Foreign Minister wa Russia
Sergey Lavrov naye aludde ku kifo ekyalinga kuteesa we yali wano mu Uganda. Sergey Lavrov ategeezezza Moscow ne Turkey military corporations zaabwe tezigenda kuyimirizibwa sanctions za America ze baateeka ku Turkey n'endala empya America ze yateeka ku kampuni ezimu mu ggwanga erya Russia ewamu n'abasajja abo aba China ku lisiti eri gye twalaba ey'ekikumi era n'agamba ekyokuba abafuna air defense systems eza Russia tugenda kweyongera okoperatinga nabo. Okusinziira ku foreign minister w'eggwanga erya Turkey Mavlut Cavusoglu oba Cavusoglu naye gite bagisoma bo bagita Cavusoglu ng'ali mu Moscow olwaleero avuddeyo n'agamba tumaze okonfaminga ebigendererwa byaffe okudevelopinga misso nga ffe abatake n'eggwanga erya Russia newankubadde nga America etaddeko pressure etayina magezi ku ggwanga lyaffe erya Turkey. Turkey etegeeza nayo nevayo netegeeza egenda kuba yegatta n'eggwanga erya Russia ku ddagala eryo era bamaze dda okubawa schematics oba blueprints tuziyita peer preview forms mu lulimi olwa science nga batambulira ku scientific protocol ogenda okwekenneenya research zino zonna ez'eddagala lya COVID-19 eriyitibwa Sputnik V era nga abataki balabye erikolera ddala kuba amagye ga Russia tewanabaawo buzibu ebaligerezaako balaga bagenda ne mu bantu abayina COVID tebakyakola SOPs era batestingibwa buli lunaku nga kiraga tebakakinze COVID mu nkola bwetyo nti obulwadde budevelopinze virus ebeera neutralized era Turkey negamba kino kitulaga omuntu gwe tulina okwesiga mu tekinologiya tetujja kwerabira mu Los Angeles mu ggwanga erya America bwe bagezesa eddagala lyabwe ku ba patients ba COVID ne babateeka mu ddwaliro bwe babateeka mu ddwaliro oluvannyuma lw'eddakiika 40 ne batandika okwerya abalala ne babuuka mu madirisa ne beekasuka wansi ng'eddagala linga erikuleetera okwekalwako suicide era ne tuwunzika nga 8 bafu. Story World Health Organization negiditaali ng'ofuluma ne CNN yali emaze ogifulumya ng'egikapchalinze era wano nina capture zaayo n'ebifaananyi ebiraga ku mbeera bwetyo ekyali omwo naye kati ku kitimba byonna ne stream y'olwo olunaku baaginyunyuntako teriiko kati Turkey eringa evuluga America wegamba tulabye bye tulina n'okwesiga even in the scientific world bali genuine eringa bagamba mwe byabalema era Turkey nesaba information okuva Russia ku vaccine eyo era nga foreign minister ayitibwa Fahrettin Koçya yamaze dda otegeeza presidential cabinet buli kintu kyonna kiri mu right track. Turkey egenda kuba nayo etambulira ku method eyo ey'enjawulo tukyagenda mu maaso mbeera bwetyo nga tujje kenneenya kasijewo obubaka buno mbere nga nkomawo naye mpuliramu n'omutwetwe simanyi wa program tunaagimalako ku lw'embeera eyo naye tujjagenda mpola mpola kankomewo tovaako. Mu ggwanga eriyitiddwa erya China People's Republic of China mu East Asia twekeneenye eggwanga lino erikulemberwa President Xi Jinping ekibuga ekikulu bakiyita Beijing naye nagamba Shanghai kyekisinga obugazi mu ggwanga lino erya China. Li Keqiang ye Prime Minister, Chairman wa Congress ye Li Zhanshu mu ggwanga lino eriyitiddwa erya China eryaformulatingibwawo mu gye tuyita the first pre-imperial dynasty gye bayita Xia dynasty ye dynasty yasookebwawo mu histography oba historiography ow'eggwanga erya China
Jia Dynasty yatekebwawo legendary amanyikiddwa nga Yu the Great oluvannyuma lwa Shan eyasembayo ku ba 5 emperors bwe yamuwa engule. Era Jia ono dynasty yaabwe ya Jia yaddibwako eyitibwa Shanga Dynasty. Naye we twekenneenya ku Jia Dynasty mu ggwanga erya China, records ntini nnyo ezigyogerako. Kugambye tuli mu kwogera ku myaka giri egy'e2,040 BCE. Records ntini nnyo lwakuba ebiwandiiko ebimu ebyawandiikibwa nga kye tuyita inscriptions eziri ku Oracle Bone ziddayo mu Shanga Dynasty ebala mu myaka gya 1400 BCE. Wabula we bajjogererako Jia Dynasty eyogerebwa ku chapters ezisinga obukulu mu kitabo ekiyitibwa Book of Documents ekyogera ku speech ezaaliwo mu bitundu bya Western Zhao. Era nga muno mulimu speeches ezikwasaganya ku mythology eziraga mandate y'okugenda mu ggulu mu bintu weebityo ebyenjawulo. Era neddamu newandiikibwako mu zetuyita Bamboo Annals. Ndi mu bitabo bya ggwanga lya China ebikadde, Abbott ali mu bitabo biri ebikadde byali mu kuyitaayitamu nga yekenneenya gye bayita Bamboo Annals, oba ebiseera ebisinga bamanyi ogiyita G Tomb Annals. Zino chronicle eziraga ebyafaayo bya China. Wabula ezo Bamboo Channel oba Bamboo Annals oba ze tuyita G Tomb Annals ebyawandiikibwa ku kiggwa ku ntaana oba mu biggwa ebya G zivaayo ne zoogera nga zitandikira ku biseera bye tuyita ebya Yellow Emperor. Ebiseera ebya Yellow Emperor era nga wano biddamu ne bifokasinga ku byafaayo ebya state eya Wei ne bitambulira ddala mu period eza Sima Qian. Mu Sima Qian mwe tusomera kiri ekitabo ekya Records of the Grand Historian ekyawandiikibwa mu 91 BCE. So tuvaayo ne tujja nga twekenneenya era omwo bavaayo ne tulaba kye tuyita textual history etulaga King Jia era eyeetuma erinnya erya Zhai Dynasty anyumya ku biwandiiko n'ebyamagero ebya Zhai Dynasty eya 240. Naye nga Jia yali ayitibwa Jianga n'ajjako nga owa Wei eyafa mu mwaka gwa 962 BCE. Nkola we watyo tujja kunoonya gye bayita the Zhejiang discovery. Yafa yagenda n'abula teyaddamu kudda. Naye kati mu Bamboo Annals era batulaga ne batunnyonnyola ku biseera ebyo eby'emabega. Kati Yellow Empire oba Emperor gwe bayitanga Yellow Tiach nga mu Chinese oluusi bamuyitanga Huanga Di, yatuuka ne bamutwalanga ne Katonda mu biseera ebyo nga China religions ezo. Era nga ayogera kwabo yaliwo kwabo ku be bayita the 3 sovereigns abasatu abo ab'amaanyi ewamu ne ba emperor abataano. Kati jjukira cosmologically 5 eforminga kye tuyita the highest dyne oba deity era bwe kyabalibwamu nga mu nkola ey'aba Jesuit missionaries nga basinziira ku chronicles zino bakkiriza ne bategeera nti emperor wa Yellow mu kye tuyita Hongwei Dynasty yayika yaliwo mu biseera bya mwaka gw'1697 BCE. Era bw'olaba ebifaananyi bye is very mythical nga ffe baatugambanga Kintu yagenda mu ggulu ng'agendera ku madaala ga Nabbubi, n'agendera ku madaala ga Nabbubi, same story gye bagamba Daniel yeebaka n'aloota amadaala agagenda mu ggulu. That was the concept ya pyramids.
Kati wano batugamba kintu yagenda aba mu ggulu ku madaala ga Nabbubi n'agira mythological stories ate bagambe yatandikawo Buganda bintu bwe bityo. Kati oyo Emperor owa Yero mutabani wa Gungusani yajja n'atunyonyola ku documents zaabwe ez'aba China era nga mu biwandiiko byabwe biraga China will always remain imperial ku nsi eno. China terinyigirizibwa, aliginyigiriza alifa era alifunako obuzibu. Ekibanga bwe tulaba Japan we yanyigiriza China yawunzika esuuliddwako nuclear weapons America. Ne bazaala nga abaana ab'ebitundu nuclear reagents nga zikyaliwo ettaka ne lifa ne bafuna obuzibu obw'amaanyi. Kitulaga nti bo balina kusigala nga bali superior. Ekyo kye bayita Huangdi Nanjing superiority ey'abasajja bano aba China mu nkola bw'etyo. Era awo mu biseera ebyo ku Chinese calendar bwe twekenneenya ne mu kunnyonnyola omupiira kuba omupiira ogwo gwava mu ba China, football gwava mu China ng'era balaga oyo Yellow Empire Emperor eyaguleeta. Era omupiira ogwo edda baguyitanga Chuju mu China. In fact you can look for that. Ndowooza mutera obeera ne internet eyo, temwetaaga ndowooza leero genda mu bitabo, bakita Chuju CUJU oba ekitibwa Tushu TSU CHU gwe muzannyo ogwo. Ate nga omuzannyo gwabwe engeri gye baguzannyanga okusamba omupiira ne guyita paka kugenda mu katimba nga n'emikono olumu bagukozesa nga olumu bagira mu nkola bwetyo. Bazanyiranga ku luguudo mu biseera bya Emperor owa Yero 2006 BCE gy'emyaka 462 nga bwe tugamba nti abako bazze basooke babayimirizeeko eri bategeke then baleete ebintu. Kati bo baamanyanga gye mugenda okujja omuwala nti ye side eri. Kati apiyale eryo ekkubo eribatwala ogende waabwe w'omuwala. Kati waabwe w'omuwala baatekangayo kagoolo ku luggya lwabwe. N'abako we mulina okusinziirira kati balamu nga kagoolo kali waabwe wa muwala ewali wano entale ku mpologoma wano Mutoro City. Kati abako bali eri ku kasozi k'Erwengoma kati nga nayo bateekayo kagoolo kati nga bazannyira ku luguudo. Abako nga bwe muzze n'ab'ekyalo omuwala gye yakulira sayidi eno nga baliyo 100 n'eno 100 baasi ne mutandika ku luguudo. Abakomo mutandika nako abaagala omuwala tuzze ku kakuju tuzze kale etwabula kawukawe yayina abakyasinza okukazannya ennyo kamala akazannyako naye nga akapiira kabwe kaba katini. Ne batandika okukuba kuucu mpola mpola, ono najja n'ayingira ono n'aleeta paka kati mwe abadifendinga omuwala abagamba temujja mutwala naffe ku kyalo tumwagala. Embeera eyo mugimanyi. Edda nga omusajja wajja ku kyalo kyammwe n'akwana atisiti eggaali mugiwummula ng'ate mukyalina bato n'omukazi gwe batwala temumusobola mukyali bato. Bayasi eyo bamutwala batya? Kati mwe ne mujja ne muba defendinga bwe mugenda ne mububateeba bwabanga 10 asooka ku 10 awangudde 10 musala ne mugira naye nga bakulaga basobola okuzannyira ennaku nga 4 nga bugaanye ne mutuuka mu kisenyi ne gugaana paka omuteesa nti kati katuwumulemu musooke mulye naffe tulye kale kati muddemu muleete nga ze mugamba first half second biki kati kuzuwe batwe bamuzannyanga mu byafaayo ebyo ebyedda. Era nga muno mwabangamu n'abakyala abazannya kuju twabalaba ne mu biseera bya Ming Dynasty omu ku baprinter ayitibwa Dujin ng'abakubanga nabo bakazannya n'abakyala tekalingako balenzi n'abaki balala. Era nga kuju kitegeeza kickball akupiira ku kasamba katambule. Abaroma bwe bagendayo okuzimba Trivium n'okuzimba
ekibuga ekirina okukwasaganya awo ku Silk Road. Abaroma abagendayo wansi wa Tiberius nabo ne bakayiga ne bakagezaako kaleeta mu Rome. Abaroma bo ne bakayita haka ne bakaleetawo mpola bwe katyo. Era nga bano bo sitayiro ziri ez'Abachina ebbiri tebaazikoppa eza ku Zhu. Balinamu eyitibwa Zhukwi n'eyitibwa Bayida. Hapo tutoli mu mupiira oli mu bitabo bya anyway history. Somesa bali bisangawa. Zhukia ne Bayida. Kati Zhukia oyo bamuzannyanga mu biseera ku mazaalibwa ga Emperor, mu biseera ebya okubawo diplomatic events. Era eyo yo bagikendeezangako ku namba y'abantu balinga abo 16 ku sayidi eri neno 16. Kati Bayida yeye ey'okumbaga eyo ey'okumbaga tukimye mukazi tujja gizannya era tugiraba ne bagizannya paka ya declininga mu myaka gya 1644. Kati style eyo mu China tebakyagizannya, tebakyazannya tactics zaabwe. Kati ffe bakulaba tutiisa ng'agukuba n'olaba engo n'ogira kite ebyo tebyaliyo. Those were mythologies. Mu ndeeyo soma ze bayita Bamboo Annals, ebitabo bino eby'ebyafaayo. Kugambye oba tomanyi byafaayo ng'obigattako ne science n'ebyobwengula, mu maaso gange toba mumanyi era tetuba na mukwano gwa bitabo, tusigaza mukwano mulala, toba mumanyi mu nkola eyo. Kuba oba ogenda tumenya nnyo naddala nga tuli mu kuyiga mu nkola ey'okusomesa. Kale katugendeko mu ggwanga erya China eno, wadde tuyitidde eyo yonna ne twetooloola, naye era tekitugaana yingira mu China ne tugenda ku makolero, mu bisenge by'amakolero ag'ebyentalo. China ennyonyi zaayo ez'amagye kiri mbadde nkulaga China okulaga nti ebadde nga superior. Era kati bangi nnyo mupakukira omupiira our teams are playing singa tebayiya ku Zhu, singa temuguzannya. Their game remains superior. Kati beekyo kugamba nti superiority bagyetaaga ebbanga lyonna mu byabo. Ne militarily they want to be superior. Kuba kati manufacturing bafuuse superior. Basitudde ennyonyi zaabwe ez'amagye zimaze okuyingira mu Taiwan ne zisala mu Air Defense Identification Zone paka ku mainland eya Taiwan ne babasuulira bu leaflets. Bwe twogera leaflets buno obupapula helicopters ebusuula wano nga banoonyoa obululu. Omu yekka wano yakikola tibuhabulwa n'abasuulira obupapula vote. Kati bwe baluwa oluusi leaflets tutera ozitwala nga kiro kitwala omunaku. Baluwa ze bayita kiro kitwala omunaku. Ngenda kukuta kasitoyita mu koona lya wali wangirira kino. Oli agiwandiisa, ebiseera ebisinga bagiwandiisa na mukono mulala oleme tegeera handwriting yaani, ate bagiwandika mu kala ya kasaayi red okulaga nti kaweddemu. Kati ezo leaflet bamaze dozisuula mu Taiwan. China evuze n'ezisuula mu munda mu Taiwan nga n'ennyonyi enkesi bw'etambula ogenda mu bbanga omanyi helicopter oyitamu muno ng'ebasuulira ebipapula. Olunaku olw'enkya tetusanga muntu ku street anaasangibwako, ojja kwejjusa mu nkola bw'etyo. Kati bazisudde leaflets ezo. China eringa egamba military takeover wano yeetaagisa, kati ebyokusaagisa Taiwan tebyetaaga kati kugitwala butwazi. Ebigambo ebiri ku bupapula buno abantu mu Taiwan tebannabitutegeeza. Basoose ne basindikayo military aircraft eziketa kika kya Y-8RC. Those are tactical reconnaissance aircrafts. Ziyingirira amaserengeta ga bugwanjuba nya ne ziyingira amaserengeta ga bugwanjuba mu Air Defense Identification Zone ne ziyingira mu bbanga eryo paka abasajja ba Taiwan we bascrapinze jets
ne basitula jets okujja okwenganga engoma ennyonyi ez'abasajja bano Abachina mulumbye ekirwaki mulese reconnaissance jets zaabwe bwe zasituse zigezeko ogobeza Abachina ziri ezisuula kiro kitwala omunaku ne ziyingira leaflets ne bazisuula munda. Ministry eya National Defense mu ggwanga erya Taiwan yavuddeyo netegeeza nti ezo zi Y8 zasobodde okusaalimba ne zibayingirira paka ne bazigoba muyitibwa Bashichano ne zigendera ddala amaserengeta ga bugwanjuba yonna mu ggwanga erya Taiwan ne zibasiriwaza kuba ze wadde ba trackinga kumbe ezireeta ebibaluwa ebisosonkereza entalo ebikumamu ebijerega ebitiisa byonna information yenaavaako okwo tujja ba wano tugitegeera naye sinagifuna ebibaluwa bibadde bigamba ki ne babasuulidde. Ku lw'ensonga eyo nkugambye Air Force Ministry eya National Defense egamba Air Force yaabwe yajjayo ennyonyi okumonitalinga ennyonyi za China zino ne bakozesa radio warnings ne bamobilizinga ne air defense assets nga baagala okusekula ennyonyi z'Abachina kasita beekanze ezingiddemu ezisuula ebipapula naye engeri ze z'abafekins ezisuula ebipapula tezalabiddwa air defense system z'amagye kubanga lwaki ennyonyi eba ne kye tuyita IFF identification for all friend zibadde zisindika line 3 nga z'aba civilian ezisitula abantu transport aircrafts ez'amagye zezakikoze ez'amagye eziketa zo ne ziyitawo kati zino zazze nga ba civilian air defense system tezazirabye. Kinono kye kikolwa mu bimu ebizze ebiraga China webadde nga esala nesitula amagye gaayo nengira mu Taiwan era nesala line y'omu Strait of Taiwan okuva September 17 okuva mu biseera ebyo eggwanga erya Taiwan bwe lyatandika okutegeeza bannannyini nsi aba Taiwan nti China etuyingirira esembedde. Gavumenti baalinga bagiyingirira ng'esirika paka nga September 17 baatandika okulabula abantu kati asajja baabano babasuulidde bikiro kitwala omunaku omanyi obironda nga babisudde asajja amanyi owandiika ebipapula ebyo nzijukirako mu 2012 nga gwako North Korea yabisindika mu ggwanga erya South Korea nga basaba abantu b'omu South Korea bwe kiba kisoboka basale mangu badde mu North Korea kuba South Korea egenda kukubibwa mu ssaawa eziddako 48 omugezi ajje mu North Korea afune refugee wansi tugenda kubaayo twonooneeyo. Nga Kim Jong-un yeefudde Kim Jong-un kati strategy yemu tugiraba eggwanga erya China ligikozesa okgira mu Taiwan manye ebibaluwa ebibaako ebyo tugenda kuwamba mu ddakiika eziddako 5 tugenda kukola bwe tuti mugundi bwe ziti yeetaaga okusurvive nga linnya eryatoosa lojje mu China kuba eyo tugenda kukubayo kwegamba ebigambo byonna ebinaaba okwo either ebigambo byandibanga byakutiisa gavumenti ya Taiwan neetaagala kuwa gavumenti ya China lukusa kubalaga nti propaganda wamwe atuuse ku international scene ne babiremesa abantu obipublishinga naye tolina wolemesa abantu kubanga baba n'amasimu asobola okikuba ekifaananyi ng'alina abantu be ku mainland China n'abasindikira ku WhatsApp ku Facebook era information ejja kuliikinga kansubire ejja nakunsanga wano mu studio nga sinavaawo tujja kuba yonna tujjekenneenya ebinaaba bivuddeeyo ku sayidi eyo ey'eggwanga eryo erya China erisobodde okuba nga likola munda mu ggwanga eriyitiddwa erya Taiwan naye bwe wekenneenya strategically China eringa erina keebala kuba wentunuulira ku mbeera eziriwo kati globally balina kye balinga bateekawo ekyenjawulo okutiisatiisa okugira okubuzaabuza kuba otunulira America gyefokasinze
wajja erinza okuteeka essira okugiremesa okudeciding ogenda ku lutale ewalala ng'eno batwalayo. Information zino zonna ziri directed eri Trump. Bwe tweyongerako genda mu maaso, President Xi Jinping atandise okufuna pressure okuva mu magye g'eggwanga eritiddwa eggwanga erya China. Pressure egenda mu maaso, bajjeno bamutuuza obufuufufu. Tuula wano gira bwoti, tugire kino tukole kino, tugire wano tugire wano. Pressure enkiiko baziyita mangu. Era tetujja kwerabira we yali ku military parade, nga 18 Desemba twasobola okulaba era nga embeera y'emu. Abasajja bamugamba obugambo, bamugira, bamulaga, bamuteekamu eŋŋombe ezimugamba kati olaba kasita tuba nezo weapon tugenda kulumba tugira ki. Bajjeno balinga bamugamba now it is time, kati ke kaseera. Balinga bamugamba kati ke kaseera bwe tunaaba tunaawamba tubeere nga tutwala, bwe tunaaba tunaagira ekintu kibeere nga kikolebwa kati, bwe kinaaba nga tekikoleddwa kati titulina gye tulaga. We are heading nowhere. Abasajja abo gavumenti endala zijja tuzza mu diplomasi, tubeeremu ebityo. Era communication ng'azifuna buli kaseera, updates azifuna buli kaseera, bamutegeezaako era nga ba assets bamutegeeza military action yeetaagisiza kati ddala bwe tunaaba tunalaga superiority yaffe kati. Era ndaba Central Military Commission emaze okutuula, bamuyise okufuna authority gye beetaaga okuba nga bafuna. Bamaze ddoyiwajjukira kiro kitwala omunaku, nkola bwetyo. N'atakomaawo ku Defense Ministry ku kizimbe ekya Bai building kiri kumpi ne Bai Lake mu Beijing, basenior officers 4 baba promotinze ku ranka eya General, abalala baba promotinze ku ranka eya General owa Navy, owa Ground Forces, ne tulaba n'akulembera nuclear weapons bamuwadde dda rank eya General, full General, 4-star General bajjuvu. Ne tulaba ne political commissar ayitibwa Guo Pizhou, oyo political commissar owa Logistic Support Department eya Central Military Commission. General amuwa ebikwasaganya ku by'obufuzi military. Kuno ne batikira General Zhang Zhudong, oyo commander of the Western Theatre Command. Oyo naye yakuziddwa dda. Ne tufuna General Li Wei, oyo political commissar owa People's Liberation Army Strategic Support Forces, eryo lya nuclear weapons, Strategic Support Forces wa nuclear weapons, rank amaze nayo okuweebwa tu General. Ne tulaba Wang Chunong, amaze nayo kubanga aweebwa Commander of the People Armed Police, era nga kukwasaganya oba kuwa People Armed Police ekitegeeza singa ensi mu girumba mulina gikozesa police to keep law and order. Taiwan yayinza okukigwamu mu nkola bwetyo. Guyo Piao, General Guyo Piao, oyo mutuuze ava mu Yowajin County mu Shanxi Province wa Logistic Support Department, amaze okuyingirawo. Abadde kaada, political kaada owa Air Force okumala emyaka egiwerako. Mu July
2018 yali Lieutenant General. Zhang Zhudong bamaze domu transferring ali akatransferringibwa n'abeera assigned ku command ya Western Theatre Command. Bwetwogera Western Theatre Command baba bakwasaganya side eza India wane walala. Singa America Bungereza bakozesa base zaabwe ziri mu India tujja bakwasizaawo. Era nga y'omu kuba 5 military area commands West Theatre Command yemu kweze 5 military area commands eziri mu China. Zhu Dong yali deputy commander owa Joint Command Headquarters ku 70th anniversary National Day Parade mu October 2019. 2018 n'afuka Lieutenant General kati now full general. Li Wei yali transferringibwa kufuka political commissioner wa strategic support forces ezimu ku branches omukaaga ez'amagye g'eggwanga erya China. Abadde political cadre okumala emyaka egiwerako bamupromotinga ku Lieutenant General mu July 2016. Wanga Yujun oba Chuning ya promotingiddwa nga komando wa Armed Police Force. Taata we ayitibwa Wanga Yongming yali Lieutenant General. Oluvannyuma lwa Xi oyajja mu kulembeze Wanga Yongming ne bamutransferinga n'abeera owa Armed Police Force ne bamugjayo n'abeera military commissioner. Era kikulaga wano yeetoolozeddwako ba royal be His Royalist Xi Jinping, basseyaabe, bakwano be abava mu province z'azaalibwamu abasobola okumuwa advice eri genuine bamaze okuleeta ku table nga kisuggestinga kirabika wayinza okubaawo takeover nga naffe we tulaba wano omukulu we yakomezaawo mutabani we akulembere SFC yeetoolozeddwawo ba royals lwakuba poliisi agivumanga nnyo gyeyagala evumirirwe n'ajjayo oli owuwe his favorite muzeeyi n'amugjayo n'ateekawo ono Lokochi manyi oba Lokochi Major General eyakava Somalia mu battlefields amanyinye bya terrorism kati yakulembera nga poliisi wano gyolinga bannayuganda ba terrorist. Kibola abajjo bannamawulire bamuyisizza bubi nnyo yaganye okwapologizinga olw'okutta abantu ate ayagala bamukavalinge bannamawulire babakuba bubi n'agaana wamputtu bannamawulire bagamba okay naffe tetujja kavalinga press conference kamera zaabwe ne baziggyako n'atandika please come back nkola bwe zityo kati ye owawana abateerawo abali mu poliisi nga ba munoosi Ochola Lakechi obatandika okubakuba ne babatta muleme kuvuma beewaabwe n'olaba abantu bebe bakiza awabali bagenda wa order abongezeeko obukyayi ku bannayuganda kati ye Xi Jinping ataddewo ba royals kati ekiringa ekiraga gye bagenda wayinza okubaayo omuliro ku kaseera kano kampuni za China bazitaddeko sanctions. United States era emaze okugattako companies endala 8 okuli n'abo abakola zi chip ba chip maker bayitibwa CIMIC nabo babatadde ku blacklist. Era we yabuuziddwa ku nsonga eyo foreign minister wa China ajogerera ayitibwa Wanga Wenbin n'ategeeza lipooti ntuufu naye America ejja kukyejjusa ku nsonga eyo kubanga si yetegerera ensi abantu bali ku tekinologi bagenda mu maaso walala bo bali mu ebyo. China nayo neetakomaawo nefuna kampuni za America
eziwererako ddala 10 ezirina access ku material evanga mu China gyekolebwa ng'egenda mu America. Nabo bazitaddeko sanction, teriziwa wadde material wadde oziwa wadde product 10 nazo bamaze dda okuziteekako. Era nga Secretary of Commerce mu America ayitibwa Wilbur Ross yavuddeyo n'agamba we will not allow advanced US technology to help build the military of an increasingly belligerent adversary. Tetujja kkiriza tekinologi wa America ali advanced okuyamba ozimba eggye ly'abasajja bano ery'abalabe Abachina nkola bwetyo. Naye Abachina nabo bazibataddeko kampuni 10 products zaabwe zibadde zikolebwa mu ggwanga lya China teri kuddamu kukombako. Sanctioned trade wars zikomyewo, bagala kutwala Taiwan. America tena ngeri gyeraba kulumba mu China, olutalo teruwangulwa. Ngenda kutegeeza lwaki teruwangulwa. Kuba kati in fact kansalirewo ddala ngende mu America immediately. Kangenderewo kati mu America tubere gatwekenneenya nkugambe lwaki olutalo terusobola kuwangulwa mangu kati. Weapons ozirina but you need soldiers. Owetaaga abasirikale era olina okuba n'abamala mu nkola bwetyo. Dr. Pina va ku ssimu ya Abbott please. Sindika message nja kufuna. Send message ku studio line. 0707985985. Don't call me. I will disappoint you. Already ndi muche modo ojja kunfunamu obuzibu. Bwe twekenneenya awonzira ku lipooti y'amagye g'eggwanga erya America. Abakulembeze b'amagye g'eggwanga erya America era beeraliikirivu nga bagamba nti abavubuka baabwe mu America bali too fat, balina amasavu mangi, ate kati mbu basiru. Bagambye America's youth are still too fat and dumb to fight. Ne bagamba watabaawo kaweefube ali coordinated. Trend zino zigenda kuteekawo entiisa ey'amagye mu ggwanga erya America. Tebakyayina barikruut basobola kwegatta ku magye, banene nnyo, balya bubi. Kati mu lockdown eno balidde emikebe ne bagimalawo, gonna gasava gali obese. Lipooti egamba Abamerika abato beeyongedde okuba ne overweight ate bali under educated okujoininga amagye g'eggwanga erya America. Era nga wano ba military leaders abali ku duty n'abali retired, lipooti bagitaddeyo dda. Baluwa bagisindikidde acting secretary of defense Christopher Miller. Kyenkugambye mu maaso eyo asajja bano gye batutwala wazibu. Oli aleese banne be yeetoolozza, ayingidde eryasindise kiro kitwala omunaku, agize mu nkola bwetyo. Bamutaddeko sanctions naye sanctioninze kampuni za America. Kati Abamerika ate bagamba tulina obuzibu kubajjukira olutalo lulwanibwa abantu. Kati tulina bali ku lutu. Ebbaluwa bagisindikidde acting secretary of defense Christopher Miller. Ebbaluwa bagiyita mission readiness. Era nga eriko retired admirals ne ba generals 800 retired generals and admirals. Nga kuno kwe kuli ne bali recruiting officers abali active 2,000 ne ba general abali active ba generals 7 mu ggwanga erya America. Bavudde ne bagamba 71% ey'Abamerika abali mu masekati gy'emyaka 17 ku 24 tebasobola kuyingira mu magye. They can't. Era bwe tugenda mu lutalo tetulinaawo magye. We don't have any recruits. Ne bagamba lwaki? Bali poorly educated, balina overweight, ate balina history eya crime, n'ekirala balina substance abuse, njaga, drugs, omwenge, batamivu nnyo.
history ya crime babbye mu biseera bino ebyokwegugunga babadde nga beegugunga bokyezanga ebintu kati abo bonna kamera zibalaga ne ziraga likodi zo naga agwe you are not fit to be in the army mpozi nga banaleeta ba criminal baleete buleesi agali obese they die on the battlefield. Mission readiness point eno emaze ogisekulayo era eriba active duty military leaders era evuddeyo ne yekenneenya nga bategeeza active defense secretary okuyimirirawo amangu ennyo eddala babeeko kye bakolera abavubuka bato mu America bateekewo long term strategy ey'okwadressinga disqualifiers eza military service kubanga singa bagendera ku disqualifiers Abamerika tebaliiwo baba tebakyayina magye ate nga bongedde okuwunyiriza entalo. They are sniffing wars. Committee eno nno ematchinga recommendation yajazeddwa gisindikira Pentagon babeere nga bagitunulamu era nga balina kwetaaga akawaayiro ke tuyita National Defense Authorization Act kabeere nga kakola ku nsonga zino nga kakolagana ewamu ne Department eya Agriculture abavubuka balina kulya biki n'ebirala, Department eya Education, Department eya Health and Human Services ewamu ne Justice okwadressinga factors zino eya obesity, obunene, obuba bw'amasavu, obungi, obw'okuba nga bidigudigu gadduukula gaddigu gali awo, ensoma embi, obumenyi bw'amateeka, impact eziyinza oteekebwa ku America singa baba bayetaaga ogenda mu lutalo kuba bateekawo n'embeera kati tugenda kiteekawo kompalusale tubeetaaga mu magye singa bagenda in a major battle. Factors ezo wansi wa Department of Defense mu purview zaabwe tosobola kuyitawo era kitegeeza amagye tegakyalina recruits mpya mu nkola bwetyo era nga wano eya Air Force General ayitibwa William M. Fraser ne Coast Guard Admiral ayitibwa James M. Lyon bamaze dde okwadressinga ne bagamba singa tewabaawo bikolwa biri coordinated entiisa ejja eri ebiseera ebijja ebya America tuyinza obutaba n'amagye kuba kati agaliwo gakaddiye bakulu twetaaga abavubuka naye tetukyali kurutinga endyambi. Aba mission readiness si ye group yokka ey'amagye oba y'abakulembeze b'amagye eyeraliikirira ku state eya military recruitment. Major General Frank Amath akulembera Army Recruiting Command era naye yalabudde n'agamba obesity y'ensonga ey'amaanyi lwaki ba disqualifying ba future soldiers era kibazibuwalidde okufuna ba recruits buli bajja bagwa tests ate nga balina book gye balina okugoberera ey'amagye ga America nga bwenja okutegeeza. Bwe tulaba okusinziira ku mukutu gwa Pentagon kiraga Navy ne ba Marine Corps officials abali responsible ku recruitinga balabidde ddala factors zino zi underlininze era nga bakulaga mu mwaka guno Navy teyali recruitingayo na muntu n'omu. They never recruited anyone ewamu n'aba Marine Corps ab'okumayanja nabo tebali recruitingayo wadde soja n'omu omwaka guno mu America teri asobola kuwugga natiko miles 5 gonna gasava pulu ze baba wogiramu tebasobola wadde ogituuka wakati. That is one. Kati akunevyo batogenda kukola tebategeera geography bw'omuwa maapu y'ensi n'omubuuza eno ocean kiita gimanyi eno kiitamanyi emitwe minafu. Difference between an ocean and sea. What is the difference between an ocean and the sea? Hakuna. Bikiri ki hakuna. Sea beds biki tebabitegeera. Amazzi water. What is hard water? What is soft water? Biki
tubulire kuzimu qualities ez'amazzi tumanyi galina kye tuyita relative formula wetugenda muze tuyita relative formula masses tulina wetugasomerako viscosity yago n'ebirala tebabimanyi kati gwe munevyo oba toyingira obwongo buba bunafu. Komanda omulala recruiting obwa Navy ayitibwa Commander Chief ayitibwa Rio Admiral Dennis Veres avuddeyo n'agamba ekintu kirina okubaako kye tukikolera, tulina okufuna plan, tuteekewo embeera ku baana baffe abavubuka, tubateerewo embeera eyeetaagisiza okuba nga bagoberera, babeere ne kalenda ya biki bye balina n'Abamerika bamputtu nga ani gw'ogamba kalenda mulina kulya bino leero bamputtu chocolate, candies, cornflakes, noodles, hamburgers, pizza, embizi, bacon, ebyo byonna toyina bajjako ebyo bibeera buzibu bujjidde ddala ate mu lockdown bageze ne bakatagga bubi nnyo, amagye gali very worried. Era omulala Marine Corps Recruiting Service Chief Major General Jason Boham n'avayo n'ategeeza nti batini nnyo bali wansi w'ebitundu 3 abali legible ku B'Amerika, fewer than 30% abalinga abasobola okusavinga mu magye. N'agamba kati kasita okibreakinga down n'okiteeka ku skills ze basetinga, n'oteekako intelligence level, n'oteekako physical ability level, emibiri gyabwe giri flexible, basobola nti ebyo byonna ogenda okubyekenneenya nga bakkiridde ddala percentage nesigala ngeri 3% katwetaaga okukolawo embeera tetulina magye ate gye tugenda maaso entalo ziyinza okubalukawo nga twetaaga abasirikale abali physical abali na intelligence. Mu lutalo totwalayo maalo na mutwe mukalu mu nkola bwetyo. Tulina balina kye bayita 79R baba bazekenneenya ku balikuluta biki bye bajjayo, balina purpose, vision, mission zaabwe ze bagendako. Purpose esooka ku recruiting strengths z'amagye gaabwe, vision team okubanga eri proud kuba professionals abamemba abategeera kye tuyita okusustaininga kye bayita the all volunteer army for our nation. Okwewaayo nowaayo ngenze mu magye munaayi okukola bweti kuba weewaddeyo okuyingira era ne wano nga we bacekinga bagenza okwekenneenya batini abaweza amannyo 32 manyo galwala badde ebiwuka ne sukaali n'ebiswiti bagajjamu, amalala masibe sementi gwoba mulema toyingira magye, you don't have 32 teeth. Kati bano bonna buzibu buzze mu America nawe wabawo olutalo mubireetaleeta ne mubyekenneenya. Qualifications ezisooka olina okuprovinga oli citizen wa America, olina permanent residence ne gye bayita green card eri valid, official green card tugiyita permanent resident card. Olina okuba masekati g'emyaka 17 n'emyaka 32. Olina okufuna minimum score ku gye tuyita ASVAB test, ASVAB test. Olina okuba ne requirements z'otuukako eziri medical, moral ne physical. Olina okuba nga oli high school graduate kubanga oli equivalent mu nkola bwetyo. Kati officers abo bali responsible okubanga leading soldiers oba planning missions mu zonna. Training ne initial requirements ezikukkiriza olina okuba college graduate mu nkola bwetyo, masekati g'emyaka 18 ku 34, medical, moral and physical requirements. Era olina okuba nga oli eligible
okuyitamu kye tuyita security clearance eyo. Era ng'eno officer ayita mu mateeka ziba pathes 4 ez'okufuuka officer oba munamagye waabwe. Balina gye bayita the Army Reserve Officers Training Corps, n'oyita mu direct commission, n'ogenda mu officer candidate school, no attendinga military academy. Zizo 4 ziweetaaga okugira. Era mu process ezo recruiter ayogera naawe ng'asinziira ku protocol ezitibwa BCT, ndi ku magye ga America. BCT gye bayita basic combat training agikunnyonnyola. Era mu kugikunnyonnyola n'okyuzinga kye tuyita army job. Njagala ba snipers, njagala ba informer, njagala ba bwenti bwe bityo eby'amagye. Era olumala ng'amaze obigamba oyita mu steps 6 okubeera enlisted nga soja. Esooka background check, kasita ogipasi nga bakuchekingako teyaliko na cocaine biki, abadde ayisa atya ku ssomero, gye yasomera teyali violent, obusungu abugira atya, baasi eyo. Eyokubiri ogenda mu egyo gye nkugambye ASVAB oba ASAVAB, gye bayita Armed Forces Vocational Aptitude Battery. Kati eyo yesinga oleeta obuzibu. Armed Forces Vocational Aptitude Battery oba battery, kwe bagabira max score yo ku kino ye testinga determination ya army job gy'oli qualified okuholdinga owugga gundi bweziti, osobola owugga kilomita 2 ne bakwekenneenya, osobola okudivinga mu mazzi n'omalayo eddakiika 8 nga tonajjayo mutwe, owugga underwater ne bamanya gira booti, ne bakwekenneenya okozesa otya. Ebibuuzo babaterawo ebibuuzo bya logic, omutwe gwo guprocessinga gutya amangu. Bw'osanga bano ab'emitwe emikalu betwagoba ku programu ya Sunday, kaba kaweddemu, kubanga ojja kumala ate nga kyo decision okulowooza okwo kwamangu okwa logic kulina kubanga okukola mangu ate nga kutuufu. Naye olwawo amagye ojja gakubya nga tona decidinga kiki kye mulina kukola, ojja bakubya. Olina okusalawo nga ate kyosalawo kituufu. Kati gye bayita Armed Forces Vocational Aptitude Battery, bwe babalira omutwe gukola gutya, biki ebirala, buuza ebibuuzo ebiri logica. Olumala awo ogenda ku step eyokusatu, medical examination, ng'omaze ebiri byonna nazo ne bazikuddamu, checking amaaso go galaba, oli short sighted, oli ki, okukola ki bwe bityo. Nayo ne bajekenneenya. N'ogenda ku yokuna n'osinkana recruiter ne mudiscussinga era n'okkiriza army job yo. Olumala n'otakinga oath ku step eyokutaano n'olayira oath eya enlistment, they call it oath of enlistment, n'olayira. Step ey'omukaaga guluba oteredde nga bakushipinga ogenda kufuna BCT, basic combat training. Basic combat training olugimala bwoti, basic combat training olugimala nga attendinga kye bayita AIT, advanced individual training, okuspecializinga instructions mu MOSI. Kati MOSI ye military occupational speciality gy'olonze, oba sniper oba target, moving target, biki byonna n'ebirala. Era awo n'ograduatinga advanced individual training, oreceiving orders ng'omaze okugraduatinga orders, n'olyoka joininga unit yo gye bakuwa titumubasindikidde. Bamarine olina okuba ng'ova ku best universities mu America. Ne waba owugga otya, ne waba olina ki, olina okuba nga you are from the best universities. Va ku Yale University, va ku Princeton, va ku Berkeley, jangu ove ku Harvard, va ku Washington University. Okitegeera eyo kyekisokera ddala. Ate ng'olina A+, A+ tebatwalayo majabajaba, nkola bwetyo. Tulaba wano obuzibu bulabika bw'amaanyi okulikurutinga embeera
erabika egaanye. Embeera erabika egaanye. Training abasirikale bayinza obutafuna. Nga tutambulira ddala mu nsonga zino, tuvuddeyo ne twekenneenya emmeeri eya USS Nimutizi aircraft carrier. Kandabe ziriko mmeka wano? Eno 2, Ruto 4 eno. Yino wano bagitisse dda. Bagitisse dda. Eri ku coast eya Somalia. Coast eya Somalia. Kuliko ennyonyi 8. Eri mu kuwa kye tuyita operational and close air support. Ku coast ya Somalia amagye ga America gali mu kuliko relocatinga. Gali mu kukyusibwa. Gayingirawo Ntebe. Bagaleeta mu bitundu ebyo ku besi yaabwe. Amalala gajja kugenda Kenya. Aircraft carrier USS Nimutizi ne Carrier Strike Group bali mu kuwa kye tuyita operation and close air support ku Somalia. Bali mu kitundu kya gye bayise Joint Task Force Quaz ne kye bayita Operation Octave Quaz. Magye gali mu relocating from Somalia kudda mu bitundu birala ebya Africa. Kuli kwennyini ku USS Nimutizi carrier kuliko aba Air 18. Air 18 oba Air Wing 18. Yo grupo yeriko Africom begamba nti kuliko wano 8 combat aircrafts ziri kuli kwennyini. Enkubi nekitakoma okwo guided missile cruiser 2. Wetugamba guided missile cruiser eryo liba lyato erikasuka cruise missile. It cruises it ezibuga nezikasuka. Amalala 2 kuliko Princeton ne kubako ne USS Philippine Sea. Ewamu ne guided missile destroyer eyitibwa Starlet. Bw'owulira guided missile destroyer eyo destroying kuba missile zonna ezizze ezikuba ebanga interceptor okutaasa amaato gano agali wano ekuba ne zi submarine nayo gyayingiddewo dda ziri wali eri mu Somalia. USS Nimutizi Carrier Strike Group okusinziira ku Major General Davigin Anderson ono nno nga wa Air Force nga yegasse ku Task Force Quaz era nga commander ategezeza mu release gyasindikidde ba officers mu Pentagon nti USS Nimutizi Group ereetera ddala obusobozi obutenkanika era ebasobozesezza okumaintaininga pressure okugyawo entiisa mu matwalo ago nga bali mu Operation Octave Quaz. Era wano command yamaze dda okuba ng'ekolebwa era nga bagiteekawo ya Joint Task Force Quaz mu December okwekenneenya okulaba kye tuyita Operation Octave Quaz ng'eno ya spearheadinga kukyusa magye g'Abamerika ogajja mu Somalia. Era nga Carrier Group eno tugirabye sigwe gusoose okujja ku coast ya Somalia. Era nga awo waliwo n'aba abayitibwa aba Makin Island Amphibious Group. Abo badiver ba frogmen. Era kati Africom emaze ogikakasa emaze okubanga weeri. Era nga command etegeeza aircraft carrier eno ebadde operating awo okujja mu bitundu ebya Somalia okuva 21st December ne basimbula ne balumba. Kati bali mu kwasaganya. Era nga okulangirira kuno kwa Africom United States African Command kuzze mu biseera nga Navy ne Marine Corps Abamerika babifinze up okubeerawo kwabwe mu mayanja off the coast eya Somalia. Era babeere nga coast yonna bagigadde waawo maato gaabwe ag'amagye ge galiwo basupportinga Joint Task Force Quaz. Africom twagiraba ng'etegeeza mu December 22 nti aba Makin Island Amphibious Group
neba 15th Marine Expeditionary Unit abo bonna bali embarked bali kuli ku maato nabo bali mu operatinga ku coast ya Somalia conductinga kye tuyita maritime security operations. Maritime security operations era nga basinziira ku sea base ey'oku nnyanja mwe baba bagiyise the expeditionary sea base Hasso Woode Williams nkola bwekyo newankubadde Pentagon yategeeza egenda kujjayo ennamba esinga ey'amagye ga Amerika mu 7 mu Somalia mu ggwanga eryo babalilocating amangu eddala. AFRICOM egamba aba United States African Command bagamba bakyali devoted ku mission yaabwe mu East Africa. Mission yaabwe tenaggwa okuba abalambulukufu ne bavaayo ne bategeeza nti America teri mu kuwithdrawinga oba kubanga disengaginga okuva mu East Africa. Kati omukulu omu ayitibwa Townsend y'omu ku ba general abo n'avaayo n'ategeeza nti tusigala tuli committed mu kuyamba bapatanazi baffe mu Africa okuzimba future eri secure era tusigala tulina obusobozi okustrikinga Al-Shabaab mu kaseera konna ke twetaaga mu kifo kyaffe kye tulondako era tebalina kutugezeza aba Al-Shabaab bano otherwise bajja tufunamu omusera. Naye bw'obuwulira nti strikes omuba mulina jets 8 nga mumanyi Al-Shabaab jeri mulina satellite ziraba gye beekwese ne drone, go and strike them. Kuba planes ziri awo gende mu strikinge n'omusitulayo squadron emu twala ennyonyi 8 on a bombing spree eya Al-Shabaab. Tumanye nti muli committed to the work naye ennyonyi ziri kuli zonna zipoye. Bagamba akabondo k'amagye amatini gajja sigalayo mu Somalia okusinziira ku Townsend era nga tusinziira ne ku bigambo byayogerera AFRICOM Air Force Colonel ayitibwa Chris Kanix. Amagye ga America mu Somalia gakoze nga air strikes okubanga Al-Shabaab era ne gatrainingako n'amagye g'Abasomalia abayitibwa Danab Advanced Infantry Brigade okombatinga Al-Shabaab akabondo ke bagamba kalina omukago ne Al-Qaeda. Al-Shabaab ina abalwanyi nga 7 mu Somalia gyebasing okusinziira ku AFRICOM naye command ya AFRICOM yakakola air strikes 5 mu Somalia mu 2020. 50 air strikes. Where are the deaths? nga tweyongera era okutambula n'ensonga za United States of America, waliwo eŋŋombo wano gye tuli mu kwekenneenya munda. America eri awo ebyayo nabyo si birungi era still Senior Military Command Pentagon brass bali ku kye tuyita red alert oba red alert. Kirabika Trump aplaninga kola ku ndi mu kwekenneenya wano bamaze okutuula so far kati 7 hours bali mutabamiruka mu Pentagon batudde essaawa 7 abasajja abo bava liwinga obudde bagamba nja kujja mu ddakiika 2 genja okwogera naawe bwe ziwera 2 tayongerako 2 gaba 2 bano bakatuula essaawa 7 loza biki bye baba baplotingako. Waliwo okusuubiriza Trump alabika ayagala kukolako era nga Military Command
operating ku kyebayise state of high alert nga kwesuubirizibwa omwezi ogujja ya overturninga results eza November presidential elections. Kati kino kyebayise obunkenke era this is the heightened sense of danger. Era kino kyatrigalingibwa oluvannyuma lwa interview yali extraordinary eyakolebwa December 17 eyakolebwa General Michael Flynn eyali National Security Advisor wa Trump yasooka kati bampadoninga ku misango egya felony. Era omusajja ono nga backinga Trump agamba akalulu kabbibwa. General Michael Flynn retired avaayo n'agamba nti amaanyi gowa buyinza bwa president okuddukira yalinga etteeka ly'amagye mashoro kyetaagisa era yasuggestinga nti Trump adeployinge military capabilities obusobozi obuliwo obw'ekinamagye mu swing states gye bamukuba akalulu ateekewo embeera baddemu bakaliraningi n'okubala okupya. Nga mu nsonga eyo aba ategeeza abalonzi mu Pennsylvania, abalonzi mu Michigan, abalonzi mu Wisconsin, abalonzi mu Georgia n'endala battleground states eyo Joe Biden gye yawangula. Era nga agamba eyo abantu babasseeyo ku mpaka balonde nga bali ku point eya Bennett oba bayonet y'emundu oba gun point kisobolese okuleetera Trump okusigala mu White House. Owulira abasajja abo bwe batyo bateesa ebintu bwe bityo. Ono Jeno era oluvannyuma lw'okukola interview ne statement yayitiribwawo mu White House olunaku olwaddako ne bamuyita ewamu ne Sidney Powell oyo y'omu era ku balooya aba Trump abagamba nti akalulu bakabba. Bano ne bapushingawo theories nti akalulu kabbibwa era mu abo kumanya bano abasajja bazibu nnyo ne banenya n'omugenzi yafa nadda Hugo Chavez owa Venezuela ne Trump yaliwo teyaliwo abana mulimu omukono gwa Hugo Chavez eyafa. Tebagamba twetaaga oteekawo mashoro mu nkola bw'etyo era ne babidibetingako Trump ideas n'azigula. Kati amagye ga America gagamba tetusobola kukkiriza oba tunakkiriza okusinziira ku presidential orders banakkiriza otambulira ku mbeera eyo